Edith Grace Sempala ng'ono injiniya omutendeke era nga mu kiseera kino yakulira abakyala mu kibiina kya Alliance for National Transformation agamba ekitiibwa empisa wamu n'ennono tetusaanye kubisuula muguluka mu kukuza abaana kubanga bye bisobola okubawanirira nga bakula ne basobola okuba ab'omugaso mu ggwanga. Tomala gogera linya lya muntu mukulu nga totaddeko akakatiibwa ak'okuba nti anko anti kati naawe afuuse anko andi anti olw'ekitiibwa kye bakuwadde oteeka okitambuliramu naawe oteeka okubeera responsible n'olaga empisa ennungi olw'omwana. Mu kwogerako naffe mu kanyumero ka African Woman, Sempala atutegeezezza ng'obuvunaanyizibwa obusookera ddala eri abaana buva ku maama kubanga yamala ebbanga eddene n'omwana okuva ng'akyali mu lubuto era omuze gwonna gw'akola nga tannamuzaala aba gumuyigiriza butereevu anti ennyonyi enkulu yeeyigiriza ento okubuuka. Abaana tuba socializing nga bakyali mu mbuto zaffe by'omwomwogerera bagamba mbu bobba ng'oli lubuto bobba nga oli lubuto n'omwana oyo gogo ali mu lubuto ajja kuzaalibwa afune eyo gundi trait. Ambassador Edith Sempala bw'aba annyonnyola ekiyitisa Afrika ekkula n'omukyalo Mufirika bw'asaanidde okubeera nti okukiikirira Uganda mu mawanga ag'enjawulo okumala emyaka abiri teyali nsobi era abasajja alina entanda gy'abasibiridde ku ssekitiibwa mu ddembe ly'abakyala. Tubalaze empisa ki bwe omusajja gwe bw'oba okuba omukyalawo tomusaamu kitiibwa kati n'omwana buli omwana ajja kukula nga tamanyi nti abantu basaamu bannaabwe ekitiibwa nti tovuma kati gwe bw'otandika okuvuma ng'omwana awulira kati yolooza yeeta avume. Mu ngeri y'emu Sempala atunnyonnyodde nti ensangi zino bassenga ne bakkojja tebakoze kimala mu kugunjula abaana nga kw'otadde n'emikutu gimugattabantu ate egyeyongedde okwonoona. Abaana bali exposed nnyo okusinga ffe bwe twali. Twetwali nga tetuli exposed nnyo ku bintu bingi naye kati waliwo social media, waliwo TikTok, waliwo pornography, waliwo biki byonna ebyo. Kati omwana bw'otomubuulirira ajja kuwuliriza balala tomanya biki omwana wo by'agenda okuba nga awuliriza. So kiri very very important okuba nti abaana baffe tubatuuza oba n'oba n'ogundi basenga abo bakula ngo ne bakojja ku balenzi babanga n'amaanyi omulenzi agenda okubeera omusajja weeyisa otya obuvunaanyizibwa obukwata otya. Sempala emisomo gye yagikakkalabiza mu ggwanga lya Russia era eno gye yajja n'omutima ogw'okwagala okwenyigira mu by'obufuzi. Ono omulwanirizi w'eddembe ly'abakyala era abakoowoola obuteenyooma beenyigira mu by'obufuzi. Nasomera Russia so natandika okulaba gundi management of society ne political gundi systems. Ambassador Sempala bwe tumubuuzizza butya bw'akwasaganya ebyobufuzi wamu n'amaka atunnyonnyodde nti kasita oba n'omwagala omulungi bwe mukkaanya buli kimu kisoboka. Partner omulungi bw'oba olina partner omulungi omwana nga mutegeeragana nga gundi nga mukwasaganyiza wamu kisoboka.